BBS Terefayina program ebifa mu katale zedipa toka telega the microphone gulu tubeera wano buli lwa mande lwa kubiri lwa kusatu lwokuna n'olwokutaano atwagadde okubanga ate tukuwa ku experience obumanyirivu bw'abasajja bano abatunda ebyennyanja tuli mu katale section ye Busega wano naye we batundira ebyennyanja we twagala okubeera nga ate olunaku lwa tunyumyamuko nabo batubuulire ddi ebyennyanja lwe bibeera eby'ebbeeyi ddi ekyennyanja lwe kigwa ndoza iyo kubera eche bei ate chirinya di abafe ebyennyanja bidiba uinzo okubera eyo manyi mumamete manyi waliyo business ezisala nga goloza ate ebyennyanja bitambula nnyo bagenda ko batubulira waliwe ebyennyanja lwe bisala waliwe ebyennyanja lwe bikole nnyo sente tuseera tutya tusinziira na kuki n'okusinziira ku size ate eziwerako ebifa mu katale bwe tulio nakola leero nze dipatoka telega the microphone gunja kujukizako mikwanja fa KDB chalenga abuwango yagala okubanga ate owumuddemo yagakubeera nga weyagalako nonyako okunywa kebaita KDB champion tonto oberengo okanywamu toja kusigala kyekimu nonyako okunywa kebaita KDB hot temper nako kayitirivu nyoka kakanya bulu nnyo berengo kanywamuko ate ne KDB chalenga wafe kunusuru 10 oberengo omunonya ko bulijengege weziri wano awaloze bayite za chutex waloze bayita ndoza bagena ko babitu nyonyola abakuru omanyi navuba ko bunguru nze navuba ko envuba je bayita ngoli nga atide no kulira we know onywere de wantu I'm going to go to the house. Oba mwe mugenda kumwa kolera mu katale wano era nsobola byennyanja byebaleeta mu katale wano musajja musuubuzi oli musajja musuubuzi emyaka musanvu mulimu guno okuyingira otya mulimu guno nnyina mikwano gyange abali wano abakolerawo bansikiriza okuguyingira olw'endabika yaabwe n'enkola yaabwe gye baalinga bakolamu nengujoyininga era nange nagenda okugutuukamu ng'ekituufu ndaba mulimu mu myaka egye etaano wakati nga tonaba guyingira walowoozaako olunaku lwonna nti olibeera mu byannyanja nga walowoozaako wakati mu kusoma kwo eri yonna gy'ovudde biradde wali olowoozaako nti onoobeera mulimu guno ogw'ebyennyanja kyali kyangu naye nalabirawo nga katonda ansaasidde wendi kuba nali nkola emirimu emirala egy'enjawulo naye kati ndi mbyennyanja ogusanze otya mu myaka omusanvu of course nebaza katonda agumpereddemu omukisa nti mulungi ngukola ne bannange bwe tuwangaala naye nga ndi ku TV ya Ssaabasajja Kabaka eno erabwa abantu siyinza kulekayo kubira kwebaza gavumenti akatale ketuzimbidde n'ogikubira omulanga nti ffe ng'abeebyennyanja tetulina kifo kimala kansooke mpisewo meseji eyo ffe ng'abeebyennyanja gavumenti we yapulaningira yatuwa emidaala ataano newe twogerera kati tuyina abantu bali lusanvu kinana mu babiri atenge omuwendo buli lunaku gweyongerako akapya erawe munajja bannamawulire ne mukavalinga bulungi mujja kulaba kikye tubagamba nti gavumenti ne bwetuuka tujjawo abantu bano bonna be mulaba bali wano tebalina we balaga so waliwo ettaka eriri alaundi ku katale gavumenti tugisaba etusupporting tetulina kifo ng'abeebyennyanja kubanga bwetatuyamba omulimu gwaffe guno gujja kufa ate nga twagala guyimirirewo yes engege nge yeba mu sente mmeka engege nge eno nga wetugiddewa tetugiseera ezo sizendaba mu lwera ezo ezo mu lwera zibaayo naye naffe eno zitusangayo kati eyo engege eri mu sente mmeka ate engege nge eyo leeta emitwalo gy'esatu n'ekitundu tuyinawo ey'omutwalo tuyinawo ey'akanaana tuyinawo ey'ebiri ekitundu n'ey'ebiri esatu n'ebiri eyo engege ya mitwalo esatu n'ekitundu esatu kitundu abaana baba bajja kuliira ddala wabaawo nolwosanga kisinzira we wasuubudde oyinza n'ogisanga waliwo olw'erinnyamu n'etukamu esatu kanaana oba ena bwe kityo kisinzira ku kyekye ebyennyanja n'ebirinnya oba n'ebigwa era nga bw'olaba emirimu emirala anti kyoba otunyonyola ebiseera bingi kiki kubanga omuntu ajja kugamba kiva ffe ekituviirako owuliriza nti ekituviirako oba muke n'okulinnya tuli mu biseera byanjako
mukena jia kuri nyoba bata bamukwata kunja kuba mukene wanzikiza mukene abisere singa bamukwata munzikiza nebyanja bino bwe tubera munja ko era bibula ekyo kubira ekimu kubira nyisa byo tukubira government omulanga kwe kusa kubeyi ya mafuta kubanga ebyanja bino bivubibwa mafuta yingi ni abavubize bavuga okuyingira amazzi kati ya zikozesa mafuta kati buli amafuta lwegabera waggulu kitegeeza no muvubi agenda mu mazzi nga atwala mafuta era kijja musanga nga amafuta agongeddemu kati n'oli akitujjira ku mazzi era akigule bbeeyi okukireeta wano kati naffe wano aba alina kituguza bbeeyi then naffe okiguza kasitoma kiba kirina emiwendo okulinnya bwegito ebyennyanja bidiba tetutera nnyo kudibya wano abantu bali ebyennyanja kuba kati baategeera nti zenva zokka ezaasigala ku butonde bwa Katonda endala ng'ebirala babijjanja bajjanja babiki ne babiwa ebintuntu ne bino bikyali ku butonde bwa Katonda so abantu babyettanira nnyo era kyobola batukuuma omutindo wano golabyewo ekyadibye wano byonna ebiriwo biri fresh tetusobola kumanya nti oba kyadibye kwanze sina bwensobola kukitegeera nti kino kidibu kino si kibi ebiseera ebisinga tetutera kudibya naye ne bwe tuba tudibizza tuyina fridge wano ze tuteekamu ice ne tuzikuuma ng'engege ezo nnungi ku customer werabawa muganda wange mu mulimo guno subira guvaamu oba olabira ddala kati ng'ekintu watuuka wanywera woli weewaawo mu mulimo guno teri atayagala kusesetuka ku ddaala lyoliko genda ku ddaala era kye nsaba Katonda nti singa atuwa ne twongera okukola okugeza gavumenti etufunidde ekifo nga bwenkubi omulanga wali waggulu ne tufuna ekifo ekyaffe ekirungi we tukolera nsobola okuggyamu kapital ate asobola okunkozesa hardware kubanga ffe zino ze tusuubula nva bwe ziyitako okugeza ennaku ssatu oba nnya zo zisobola okwonooneka so ate adiweya osobola okusuubula ekyuma ne bata ne kitayonooneka oba okuba omusuubuzi wa speya emirimu egyo gy'oteekamu ssente nga zotaddemu nga zijja kubeeramu oba okusuubula ettaka terivunda kati guno omulimu gwendimu guvunda ofcourse neetaaga okukyusa omulimu naye tesobola gukyusa nga sirina kapito tuli ku BBS Terefayina programu ebifa mu katale tunoonya obumanyirivu okumanya bannaffe kwe bayina mu mbeera ez'enjawulo mu mbeera tuyitidde mu byannyanja era nga tuli mu katale ka Ssaabasajja Kabaka ak'Ebusega ate kanjogereko n'emumpi munnange ate tetukoma kufaanaganya kyabumpi ate mu katoliki kati kwegamba bingi ebitugatta naye nkusingako oli mumpi mukomuko ssebo obumpi bukkosa obumpi tebunkosa tebakukuba mukko wano olwali mu katale ne bagamba gwe kafumpi omusajja tazitowanga nte utegeeza ki anti omusajja tazitowanga nte nti bagenda mupimira mu kiro omusajja amaanyi gabeera mu nsawo okitegedde bana abakazi oyana n'okwana omukazi agaya ekikulu oli mumpi atakope eryo lyesasi lye nnina okukozesa nti omusajja tazitowanga nte wekiri ensawo bw'eba erimu apa kyekyokufuula omusajja kale tuli ku BBS Terefayina program ifa mu katale tuli ku experience abantu bali tubuli obumanyirivu omukulu akugaye bambi ne beekubira omulanga wakati gavumenti mu kubayambanga mubazimbira akatale katale keri mu kabagaziirizeemukko basajja bano batunda byannyanja bateekwa okuba n'okusomozebwa okw'enjawulo bateekwa okuba n'emiganyulo gye bafunye mu mulimo guno bye twagala okumanya ayagala okuyingira mu mulimo guno biki by'ayina okuba bisaanyizo biri ki byebatubuulira so naawe ali eyo ayina akasenteko okategese naye ng'obadde tomanyi wekalaga okyasobola okubeera nga teweegatta mu mulimo guno naawe wamma n'ojja ne weeyolera ku nsimbi amannya go gwani muzeeyi amannya ssebo erinnya eryange ze ssebo liba Mutumba Ronald Sebuliba Mutumba Ronald owemmere ndira kobe ujjedi wano najja wano mu 2012 2012 myaka imeka kati najja myaka 10 yes kuti 10 kiba 10 na gumu ya kiba 10 na gumu ovawa okujja mu byennyanja okuva mu byennyanja omulimu natandikira wano nali nakamala okusoma okomye mu pichao nakoma mu senior 6 senior 6 bikabe byonna byonna wabyononera mu byannyanja wano waliwo n'abadiguli
Bulimba. Badiguru ya orders banji wano. Nga wali wano omwana yagenda yes, nasomera ebitabo we bali banji nyolwa kubasaga. Nga akolokota ngege. Nga atema atema nga asubula. Bwa sosona mwe byenda. Butere. Ne diguru. Yes sebo. Alanai. Alamai wali abantu abanyoma emirimo. Wano wali wabasajja abalina zibiguli. Kyogera si kiruma muwe bali. Nga balina diguru nga tukola nabo mu byennyanja wano. Choka waliwo n'abataasomera ko ddala butereevu waliwo n'abataasomera ko ddala era tubalina bannaffe waliwo abataasomera ko ddala nga basinga kuba diguli sente kituufu kituufu nnyo nnyo nnyini ddala ebintu by'okufuna ndowooza akangambe si kusoma ebintu by'okufuna eringa blessing gulinga mukisa si tetegulinga wabula mukisa gwo mukisa mukisa katonda gwako wano bayinza okugonnomulako ekifuna ogaayi bangi betulina wano abatali bayivu ngaba bitabo bambi nga bitono naye nga ate bakozesa abayivu abaasoma sebo omulimu guno okusoomoozebwa ki kwe musinza okugusangamu okusoomoozebwa okusinga okubeera mulimu guno omulimu guno tegukuuma kapito teguzimba kapito gutya awo omulimu guno waliwo wootuuka Mr. Lakubasa ategedde mannyago naye nze dipato katerega Mr. Dipato katerega waliwo lotuko omulimu guno n'okola kati katugeze oyinza okuweza miliyoni nga 10 naye nga tokyasobola zi investingamu tokyasobola zizzaamu oyongera ogaziyo omulimu ogwo wabula nga bw'ozongeramu ate ziyinza kufiiramu engeri gye biri nti maali egenya bwe kusoomoozebwa kwe tulina maali egenya kyava ku byannyanja Subira sinze natandika Oluganda. Lwa emali egenya oba otegeeza ki? Emali egenya kugamba ebintu ebitamala budde buwanvu nga tebyonoonese. Nga tebyonoonese. Oyina okukola omulimu guno mu kaseera. Gugwewo mu kiseera. Aha. Nga tebyonoonese. Emali egenya sebo. Wera bawa mu mulimo guno byennyanja obizeemu obimazeemu emyaka kati 11 yes sir olina byokoze nyinawo byenkoze yose ebirabwako ebisobola okusikiriza omuntu okujja mu mulimo guno ya banje kubanga ne gye tubeereyo waliwo abantu bannaffe abatwetoolodde ng'ate bo balaba ffe tuli yadde yaddeko okitegeera ng'oli akulaba gwali wero ate nga nawe inabyo yayanira olaba woli toteredde aha butere bantu bangi kyekya kusikiriza okujja mulimo guno omaze sini ey'omukaaga oyina kye wali okozeeko wakava mu bitabo ebyokkola bingi abavubuka bali mu akedi batunda engoye batunda ebikumba ebyakabi abavubuka bali abamu bali mu ngatto ekyamazima bodaboda lwaki wasalawo guno nasookerakawo kukwali seero nga nakamala sinia 6 waliwo mukama wange yankozesa akawo ku kwaliseero ne banfera bwe banfera ne nzirukayo emisinde mukama wange nanga akubibiri kolako kimu okukozesa ng'ate omusaala gwo bwe ngwesasula nzizeewo kapito wange gw'okoze eki nga bakufeza emmaali y'obugezooli gye wasookera okole naye ng'ate bw'ogenderera ekikumi nga sente ataaza eddiza bweddiza ekituufu kakati bw'ogendera obulungi era n'okunfera era ye yanfezesa naye nga bw'omanya omugagga asigala mugagga kubanga nze yayagala akusuule naye teyayagala naye yanfezesa ye kennyini kuba yaŋŋamba kasitoma waffe oyo mukwate bulungi abadde kasitoma waffe naye amadde amaze ebbanga ddene nga takola ki nga takyalabika ate nze nali mupya ku mulimu naŋŋamba genda naye naye takujjaako emmaali nga takuwadde ssente kati bwe natuukayo omusajja ndaba akubye bulungi amakooti musajja wavunaanyizibwa naŋŋamba omanye ebbanga lyemmaze ne mukamaawo tosobola kuneesiga yabanga ebiseera ebyo yalinganga emmaali nali nkutte y'amasuuka yalinganga aŋŋamba nti kati genda wali naye emmaali eno sooka ogireke wano emmotoka yiiyo kwegendera waliwo ka erifaawo nga kati k'ebintu awo nga ku mini pulayisi awo kati neeyongerayo mu maaso naga nti ayina bulangiti zagenda okukola ki okugjawo era nazaaziretewa ka erefu kati kakagende nange ne mugamba ka erefu sivaawo kankulindire wano kati yalinga mu distance eri nankubira engalo mangu nampita naŋŋamba yangu wajangu nakola sayini bwati kati nentulamu ne mmanya nti omusajja oli gyano na bulangiti era ajja kuddawa wano ate ng'emmotoka ndaba etikka manyi byetikka naye kwagendera kati mali naleka okumba inawo munnategula kati ngenda okutuuka eri
okunona blanket na ngamba ne waliwo blanket jemba denda muzane mukamawo na ye tetumalaganye bei na ye ngenda genda duko jinone jukira kacho lwanzija kumasuka gano duko jinone ogire ojempikinge sente ne mukambo kakasa mpa mukamwange njogere naye kusima bwe yamumba na ngambe simwe kutuseka tepisere byo nali mujega Nanga na yumusajja lwachi mukarubiriza nanga na yanga lwachi tonesiga abakibonna customer mukwate we bali ngata musajja ndaba bavunanyiziba mena sala mu kizimbe zijengo kukwaliserawo ndo kutuka wa mukama wange nanga alona diba kufeze duko labo musajja omusinga obo musingana ngendo okuduko koma oka erefu asanga abatundirawo nga ne misipi jagudde baga musajja abadde wa koti ne yato medde ne misipi ya feji gudde wano we yayita we bandaga sadda mumula Aurono jeno. Nemba yo mkamange na gendo biga tagatamu. Ate yalitampa na chakulia. Entebeleza mungu olenga bulirunaku. Paka buendi malayo mwezi. Ngofiko sinjina kwegoba. Kwegoba. Elana vayo ngandabanga Kampala nemi. Hatimu kuhiyo kwangu. Ngandabango binyanja binebisele vyo kapito ya banga mtona atandika. Mienku wataka gali kangene intandiko kolachi. Kutambuze binyanja. Na mara mundo za banga ngali ya... Ya wiki singa satu, ya mwezi nga gumu. Habao mkama wange yanda banga, manyindi misaji ya muntumula, muna andeta kumudara. Katikuye, kwe ya mperex, kwe nazimbira, katineko zesa. Kati habavu kaba galo kuru mimunga gunu bawa magezichi. Echikulu chibera cha kwe kidiza muna kutandika. Kusala o, kubawa waliwoli ya gamba katina atandika antia. Kwe tandika necho, kastoba ngo inawaka senta katono tunakasobolo kutandika. Sala o tandike. Kubanga atandise nebwaba agudda afuna experience mwechu nyaatatandise taina mikisera ja kufuna kutandika kubawo ekintu ekyo kusobola kubanga tocho kufuna muko onono yerona ja tuwadde mbozi ye abamufera ko bambi nayo mulaba yamaliriza atako miono kubiranga ate ekintu akitambuza ebyennyanja bino birimu ebika bimeka dalabye musinga kati mu kutunda wa nebusega bikache bisinga okutambula wa nebusega ekyennyanja kisinga okutambula ngege Engege no yenyini nekudirwa ke mputa. Andoza awe mputa nekudako ndoza emamba. Semutundu nemmale. Nemmale. Ebye bike bitambula wano. Yesebo. Tuli ku BBS Terefayina njagala obuze ku mukyala wo abaana bo ne banno bokola nabo wano ku katale kasaba sajja kabaka ke Busega. Ate obakubirize okulaba nnyo BBS Terefayina ate na mauli gafa Ageesigika Gambuuze wa munejo tobadde. Yesebo. Okusoka soko kutumira mama wange aliyeyo mubende kade wange na mirimu Gertrude wano tumira nyo mukama wange gwe nalabirako ekitangala Mr. Nkata mugalula wali bambi emikwano ja ibempala ngala na Voice Steven ono tukola naye abasigadde mikwano jange batumira nyo kubanga basobodde okunkuuma nango okubeeranga mbakoleramu Nacho kintu kya buvunaanyizibwa banno okubeera nga muyina enkolagana ey'enjawulo. Era mbaagaliza mikisa myereere. Amina. Kale, ku BBS Terefayina program ifa mu katale oyabadde Ronald atuwadde. Atugambye bannaye ebintu ebisinga kwekkiririzaamu n'okukkiriza nti ekintu ekyo kisobola okuvaamu ssente. Tulemu okulowooza ng'obulowooza nti ebintu ebyakabi osobola kusisinkana bisisinkane otyofwa nedda tekisoboka. Njakutwalako ku midala wane mirala omukulu akugambye engege yeesinga okutambula waliwo empuuta waliwo emmamba waliwo ne ssemutundu kati wano we nkuleeta ndebye ku ssemutundu ezibadde walabika baziyodde yodde. Soko je obeerenga ate otuyitira muko naye nga zino ze ssemutundu ozo nja kuyita wano. Nja kuyita wo. Mpisewo. Salamu. Chimu mpimu nani? Jeti baba. Mita mbla biti. Webito semu. Oli munene, oli mumpi. Abasajja tibadde wano ne bakukuba olwali. Oluogolo. Ndi munene, ndi mumpi. Ate nesobola. Munsawo muri mwakantu. Munsawo muri mwakantu. Asala chano. Ndi ndi mwagizi musajja waseno. Mweba wagizi baseno. Mwakoze mutya mukola mutye naku zino. Just twabawadde mu weekend basanike. Bane bane mubawe kusanyo. Bachala bafa babiri. Antu ina bachala babiri. Ani nani? Mani sitene mani yu. Bombi mwaba wasa. Twaba wasa.
Kale tuli ku BBS Terefayina program ajita ifa mukatale anaenda kwezimu tubera no bumanyirivu bumanyirivu kibwo ina mulimo guno kusuka soko tubulira amanyo mwagizi wase amanya agange bambita kirabira Joseph nenge likola sente bambita masoro masolo abangi ni bamanyo ndiaga de ndine mgana ange masolo bwetugendo kubera nga tukwasaganye dachi kazine zisigaddeyo soko ndagese mutundu abatulaba ku BBS Terefayina bajirabe bulungi semutundu zezino semutundu yeno oja ulotya kati atulaba kubanda nze namadde njita mmale amini mamba byawukana tata kiche kibyawula ekibyawula nti ne bana amasavu manji ne bana amasavu amanji semutundu yate nyama yayo ebanjeru teba kati ate emmale yeno bayite mali ebano omuntu omugumu bwe guti kati erita ina mtu omugumu omuntu mugomvu kati ningana gonda ba mugomvu bwo kunyiga ko ana atebo nyiga ana okulira no lingo olubati bati aha ine ye mali mali kale utundu otya utundira mukiro utundira muntu aina kubanga atwala kiramba ebintu ebyange nsubo za bisubuze wogidde wenkuguliza nsubuza busubuza bo byagala mukiro nkuguza ubijja wa wanga sibuli mudala wa nti guliko se mutundu ebenyanja biva mu nyanja yafe wano Victoria ambijja Masaka na Mirembe na Mirembe kumwalo omugaga losa jali kuba yagwa tepa kyali bagaga abantu government bamaze ko se ulimba ne losa losa yaina amate na Mirembe yo gonna bagasa gabona bagasa atweya bweya super losa tachali amato bagasa ingini ne bazitwala yasigalawo ng'omugagga nga yeyiya nga bw'omanya lusa naye nga Mirembe tewali ate bana abavuba bbungulu abonna baba bagobamu eyo nvuba mbi bagala nvuba nnungi omulimu guno ogumazeemu emyaka emeka omulimu ngumazeemu emyaka 15 toguveemu ogenda kufiira mu guno ate nfunamu ate nveemu gwaki ukule kubirala funene obumanyirivu mu mirimu emirala za atasoma nkoleki gine mirimu jaffe jabatasoma baba gamba nga obutasoma buluma kuzengo wakana kati obulabe kyebukola anti era sende nzina nsingane yasoma tulika kujerega bantu basomalitawo byakwese sibajereze naye kyensaba kidde muntu tebalina wadde ekikumi abasoma balina basoma balina ande unema yiti na tebayi basoma basoma kale rwadde saasoma naye mpeerera njagala abaanange basome naffe batuleko eri waggulu anti kyembadde njagala okubuuza nti olw'okuba omulimu guno mulungi ogugyemu ssente owandyagadde omwana wo naye ajje wano waabaakolera ze emirimu gya Uganda ogimanya osobola okusoma n'omalako omulimu gw'osomeredde ne gubula yogibula kati nojja n'obatisabatisakowaddebakuwadde bakuwa busente butyo butyo n'ogenda okulaba nga nabo tebukumalanga oyina bivaamu nobalabala sente abamu baagala okolere bwereere we n'osoma tosomerera bapayiroti ennyonyi tulinamu bbiri ate zifaafa zibeera nfu buli kaseera teziva kuba makanika bubaka kiko abantu abagala okuyingira mu mulimu guno ogw'ebyennyanja nga tumaliriza omulimu guno gwe gwatuuka guli mu sayansi mungi nnyo aliwa kyetaaga ng'obadde oyagala okuguyingira n'osooka n'osomesebwa n'otoguyingira kugamba oli yaguyingiza nti yatta ssente zange nga ndabanga akati ate gwakikalubya wetaagakikalubya kubanga nze ngumazeemu ebbanga ntitandika n'emiliyoni emu ogenda kuleeta yengegeza ssente bweziti ogenda kukola bwoti n'ebwoti muganda wange ng'onoofuna omulimu ne bwogutandisa emitwalo egyo etaano otandika mu byennyanja egyo etaano naye otandise otya oyinza n'okuleeta obukadde bwe obutaano ne buggwawo nga tofunyeeko yadde akagoba naako eyo olinajja n'emitwalo 10 naavaawo ng'afunye kati kusoma kikwaba yeetaagamu awo kusoma olaba kati ngaffe ababimazeemu tetusomesa ssente nnyingi nnyo yali tukusomesa omwezi gumu n'otuwaayo 5,000 tuba tukusedde amasolo kakati ate naawe ensi kakati wejibudde endala ojaga nedda olaba ataagenda kujja mu bizinesi atoyagala asooka akweyo ku ssente asooka asome lwaki aleeta akakadde ke kafe ate nga yanimpadde ataano n'asoma n'aguyingira ng'agutegeddengaategedde kyagenda okukola tumira abakyala masolo ng'akusiibula ntumira mukyala wange mukyalaani bambi
namuswa idi namuswa mukazi musoga ne mwagala nnyo naba batabu bakazi bafumbi ate bampisa tunonye so musoga era o kichobokola eh ala maria ki yali abajerega sije yababya eh atosobola mumu niza kumumu jako kai twaba simba kompisa mukazi nebwa bakuwe mpisa sikadde toli ingiriza tambula mpola mpola tambula mpola mpola kosi chine chenyange chijira kumazinga chirenge janga chafiride yo bachiita batya ekirwa chonna ekyenyange ekifiira kumazina ekati amayengo ne gachireta nga chiri kumazi kunguru chafude sikimanyi nyo sibinonyerezaako mbadde manyi mu bimayi mato erinya lyayo ngera bidde nindo zanja kinonyerezaako kinonyerezeeko kale omukyala tukutumidde konyo we bali kulabira mukuru masolo anduza tatusobola kusinga kao tukakasa bagambye woba yaga kuyingira omulimo gono simuzibu ne wali badde osoka nojja n'ogutegeera nga tonateeka mu sente zone zifa kubanga anaafuna tekikwetaagisa kutandikisa sente nyingi masolo agambye osobola okutandikisa n'akasente akatono era n'osigala ng'ofunyemu nja kwebaza Steven nja kwebaza Lawrence nja kwebaza Mude Musa ate nja kwebaza ne mugana wange mukanyinaze ka beautiful Leticia mwebale nnyo mwebali eddala okubanga mukwasaganya ekintu ekyo abosi waffe akulira ebigenda ku mpewo mukulu Solomon Luva eyajjayo empitebe gye yali atuulako nga assistant n'agitwala ate mu office ennene nawe nkubuuzizaako mu ngeri y'enjalo na bonna abakola obutaweera okulaba nti sobola okuba nga ate tubatuusaako obuweereza bonna Aziz yali ku camera producer as well as the camera personnel paka ng'obudde buzeemu Ssaabasajja Kabaka awangaali.